Banguka munteka teka. Munkora, muntete nkanya. Nenziru kanya ya business. Ngo wuliriza business tip. Wanomu wake dempulira. Akati atera nkujukiza webale nyo kwe kumira ku CBS FM. Erosobola okutuwuliriza n'okulaba programs za fe. Zobo subidwa nebirala bingi ku YouTube otusangayo. Naawe Osobola. Akatabo kawandikibwa mugana wange Simon Ssenkaayi. Kagule mitwalo 10 wefunire kopi muganda wange ate oyongere okuwulira obubaka obwenjawulo obuteekateekeddwa obulungi. Olwaleero tuganti obuwanguzi Lugendo. Luba no lugendo lw'amaanyi. Sirowooza nti ate tugenda kugira bwe tuti ate tuwete ate tuzeeno ate tuddeneeri. Obuwanguzi Lugendo. Tosobola kukera bukezi kumacha nofuna obuwanguzi nedda. Obuwanguzi bujja oluvannyuma lw'ekiseera. Buli lw'oba otambulira mu kkubo ettuufu wabaawo ekikweyongerako buli lukya. Ng'otambulidde mu kkubo ettuufu wabaawo ekikweyongerako buli lukya. Era obuwanguzi si kintu ekigwawo obugwi wabula ekintu ekikulu obukuzi. Tekigwawo bugwi, kikula bukuzi. Era ebimu ku bisoomooza, ebyo bisoomooza ebyolekedde omulembe omuto, kwe kutegeera ennono eyimirizaawo ebintu eby'obuwanguzi. Omulembe ogw'abantu abaliwo kati gwagala bya mangu. Tegwagala kuzimba bintu. Era obugagga bw'abaddugavu abasinga kye buva bukoma mu migigi egibukoze tebweyongerayo. Omugagga olufa nga n'ebimukwatako nga n'ebyakoze byonna bikoma. Kale obuwanguzi ze nteekateeka etwala ekiseera so si kibuna omu agwawo obugwi. Omuddusi Usain Bolt yatandika okutendekebwa misinde egyakafubutuko nga mulenzi muto. Kyamutwalira emyaka nga 16 okutendekebwa asobole okutuusibwa ku mutindo ogwamuleetera okwetaba ku misinde gy'ensi yonna. Kyokka bwe yajja ate kyamutwalira eddakiika ezitawera 2 ensi yonna okumumanya. Baaba okawulira ako. Nti yamala ebbanga lya myaka 16 yeteekateeka. Naye bwe yatuukawo wali ku misinde kyamutwalira eddakiika ezitawera 2 ensi yonna okumumanya. Naye eddakiika ezo ate zaakolebwa emyaka egisoba mu 10. Embeera eno ekulaga nti obuwanguzi obw'enkizo tebujjirawo. Oteekwa okuyita mitendera gyonna ng'ojja oyiga amateeka agafuga abantu. Mu kitabo kya Yoswa 18:1-8, ekitabo kino eky'amateeka tekiivenga ku kamwa ko, naye onookirowoozangamu emisana n'ekiro, olyoke weekuumenga okukola nga byonna bwe biri ebiwandiikiddwamu. Kubanga bw'otyo bw'onootereezanga ekkubo lyo, era bw'otyo bw'onooweebwanga omukisa. Bino byonna byongera okulaga nti obuvunaanyizibwa obw'enkulaakulana oba obw'enkulaakulanaayo buli mu mikono gyo si Katonda ng'ensi bw'eyinza okulowooza. Naye ensonga enkulu kwe kukwatanga amateeka agafuga ebintu. Awatali kutegeera mateeka gafuga bintu, okusooka toyinza kufunamu, naye ate ekisinga byonna ojja bifiirwa. Naawe Osobola. Olwaleero tugamba nti lwaki okumanya amateeka g'ebintu kikulu. Ebintu byonna mu nsi bifugibwa mateeka. Ge gatambuza ebintu era ge gabikuuma okuba ebiramu. Bw'owa amateeka ekitiibwa mwattu gakukuuma
gakutasa, gakutambuza, era gakubezaawo mu bulamu. Bofubo kole chitufu ne wankubadde wabawe biyuga yuga obye byanguwa amazimo malirizo tuse kuntiko waguru. Omulembe gwe tulimu gwa abantu abaagala okutuuka amangu. Bano tobafaako nnyo era tebakumalira biseera. Oluvannyuma lw'ekiseera bagwa olw'obutamanya mateeka. Ate buli lw'omanya amateeka agafuga ebintu bino, oyono buli lw'omenya ate buli lw'omenya amateeka agafuga ebintu, oyono n'ebiseera byo ebiddako eby'omu maaso. Kale oteekwa okuyigiriza obugumiikiriza mu buli kintu. Osobola okukyetegereza n'okuyiga amateeka agakifuga, osobola okukifunamu n'okukikuuma. Ekyokulabirako. Etteeka erifuga ensigo, ttaka, oteekwa okuyiga kino. Ne bw'oba amagezi, ne bw'oba mugezi, kyenkana ki? Era nga weetenda okusoma. Singa ensigo togiteeka mu ttaka ng'etteeka lyayo bwe liri, era naawe togifunamu. Omalirizo ogisse. Kubanga etteeka erifuga ensigo ttaka. Etteeka eryagiteekebwako okuva mu ntandikwa ligifuga era lisalawo weeteekebwa okuba. Ne bw'oba mukkiriza ekigenda ewala, ng'osaba okusuula enjuba, bw'otamanya tteeka lya Katonda eri ekintu kyonna tokifunamu. Nga bwe tulabye nti etteeka ly'ensigo ttaka, bw'ogiteeka ku seminti ne bw'osabira emyaka abiri n'oyongeramu ne mu nnimi n'ojuliza ebyawandiikibwa n'ogoba emyoyo emibi ne faya, tosobola kufuna kimera mu nsigo eyo kubanga amateeka ga Katonda tegamanyi nti ne sala zo wezita zo gwe atagawa kitiibwa. Ate era osaanye oyige nti enkulaakulana teva mu sala, naye okufuna okutegeera okw'ebintu engeri gye bikolamu n'amateeka agabifuga gye bifunayo. Tulabye ebyawandiikibwa ekigamba nti bw'okkiriza amateeka gange n'ogakwata n'ogeefumiitirizaako njja kukukulaakulanya. Mu mulembe gwaffe era mulimu abantu bangi abagaana okuyiga, abagaana okukkiriza, abagaana okukwata n'okwefumiitiriza ku bintu bino nga balowooza nti bo bajja kufuna ebintu mu ngeri ey'ebyamagero. Tweyongerayo maaso. Twagaye nti mu byawandiikibwa ebitukuvu olumu baasaba ne Yesu okubaako ekyamagero ky'abalaga kubanga bo obulamu bwabwe baagala byangu. Kyokka yabaddamu nti omulembe omwonoonefu gwokka gwe gusaba ebyamagero. Okiwulidde nti omulembe omwonoonefu gwe gusaba ebyamagero. Kino kitegeeza obukubo obw'okumpi, abantu abaagala ebyamangu oba ebiwedde. Ekyo kye kitegeeza nti omulembe omwonoonefu gwe gusaba ebyamagero. N'olwekyo weewale nnyo obukubo obumpi. Osobola okuyitamu n'osalinkiriza n'ogguka, naye ng'oggyeeko ebiwundu by'ofunye n'okusiyaggukira mu nsiko y'ensi eno, tofuna kumanya na kutegeera okwandiyambye okukuuma n'okuwangaaza ebyo by'oba ofunye era oluvannyuma obifiirwa. Okawuliddaako Ssenkaayi bukyanga awandiisa akantu kano kankaddemu nti weewale nnyo obukubo obw'okumpi, osobola okubuyitamu n'osalinkiriza n'ogguka, naye ng'oggyeeko ebiwundu by'ofuna ng'osiyaggukira mu nsiko y'ensi, tofuna kumanya na kutegeera okwali kuyambye okukuuma n'okuwangaaza ebyo by'oba ofunye era oluvannyuma obifiirwa. Ayayayayaya, wano omulokole w'agamba this is the Holy Spirit speaking. Bwe weetegereza obulamu
ekkubo erisinga okuba ery'okwekoola eby'okutuuka ku buwanguzi bwe bukubo obumpi. Ekkubo erisinga okuba ery'okwekoola eby'okutuuka ku buwanguzi bwe bukubo obumpi. Obukubo buno bukulowoozesa nti owonye obulumi n'okubonaabona, kyokka buba bwongezayo bwongeza kubonaabona kwo. Okawuliraako, ne mu kusaba Katonda tumusaba okutusonyiwa ebyonoono byaffe olw'okuba tusalinkiriza. Kino kive eri omukkiriza, kubanga kiteekawo olukomera omuntu nga tasobola kuyiga, kubanga ate mu kuyiga mwe tusenvulira. Okusalinkiriza kitegeeza okwagala okwewala amateeka. Weebale, Daddy Okonye. Okusalinkiriza kitegeeza okwagala okwewala amateeka tusobole okufuna amangu oba tutuuka amangu. Kino kireetedde bangi okufiirwa ensimbi zaabwe n'ebiseera olw'okwagala okwetaba mu nteekateeka ezigaggawaza abantu amangu. Abantu babasuubiza nti kino kifuna kiralu, naye amazima nga bwe kifuna ekiralu era kitta kiralu, kifiiriza kiralu era kyonoona kiralu. Banguka mu nteekateeka, mu nkola, mu ntetenkanya n'enzirukanya ya bizinensi ng'owuliriza Business Tip wano mu bwakedde mpulira.